Olunaku lwaleero ng'ennaku z'omwezi ssatu, omwezi ogwa Mutunda, omwaka 2024, olunaku lwa Walumbe oba Tuesday mu lulimi olunyaanyimbe, zibadde zikunuukiriza okuwera ssaawa emu ey'akawungeezi. Eggwanga lyattu Uganda eribuutikira amawulire agalisasamaziza kuva ku muto paka ku mukulu, oluvannyuma lw'ekigambibwa nti omukulembeze wa National Unity Platform oba NUP ng'ono ayitibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu oba Bobi Wine okubwa amasasi mu disitulikiti emanyikiddwa nga ey'e Wakiso. Bobi Wine yali yayitibwa munywanyi we, ono nga si mulala ye looya omukenkufu amanyikiddwa nga Musisi George. Musisi George yakwasaganya omusango gw'omukulu amanyikiddwa nga Asiero Kivumbi. Asiero Kivumbi y'omu ku bakuumi ba Bobi Wine eyakwatibwa gye buvudde kwera ng'awera ennemba n'emisango ne gavumenti y'eggwanga lyattu Uganda. Mukulu Musisi George abadde n'omukolo ogw'okwebaza, wabula babadde bakyali awo awatali nsonga etegeerekese, bagenze okuwulira tiyagaasi, amasasi agalaba bulidi nga gesolosa obwengula n'okukwatibwa okw'abaana abamu ku abo Ezekiel Robert Kyagulanyi Ssentamu baatambula nabo. Bobi Wine agenze okulaba nga wanyuwe waawo, oluvuddeyo bazeemu okumulaba ng'agudde wansi ku ttaka, ng'omu ku bakuumi bwe amanyikiddwa nga Ayitawa kw'ossa ne Eddy Mutwe nga bamukutte anti nga takyasobola kuyimirira olw'ekigambibwa nti akubiddwa essasi mu kugulu kwe. Amangu ago addusiddwa bunnambiro mu ddwaliro eribadde okumpi, akubiddwa ku kyalo ekimanyikiddwa nga Bulindo. Kino kisangibwa mu Kira Municipality esangibwa mu disitulikiti emanyikiddwa nga eya Wakiso mu masekkati g'eggwanga lyattu Uganda mu Bwakabaka bwa Buganda. Bamutuusizza mu ddwaliro ly'e Lubaga. Oluvannyuma we njogerera kaakano we nkoledde vidiyo nga bamuggyeyo ne bamuddusa mu bitundu eby'ensambya ne bamutwala ku ddwaliro limanyikiddwa nga Nsambya Hospital ogenda maaso ng'afuna obujjanjabi obusingako awo, wabula okusinziira ku poliisi by'etutegeezezza ng'eyita ku kibanja kyayo ekya Twitter. Evidiyo n'etegeeza nti ono Bobi Wine bagenze maaso ne bateekateeka olukungaana olusasamazza akatawuni akamanyikiddwa nga ak'e Bulindo. So poliisi ogezaako okubakugira ogenda maaso n'enteekateeka zaabwe, badduse embiro nga bagezaako okubagoba. Bobi Wine abadde awalampa emmotoka ye n'aseerera, emmotoka n'emukuta okugulu, kyokka bo bavuddeyo mbu ne bategeeza eggwanga nti akubiddwa masasi. Era we njogerera kaakano ab'ebyokwerinda bali mu nteekateeka ezigezaako okulaba nga banoonyereza oba bo kye bagamba ky'ekituufu ekigambibwa nti emmotoka y'emukulu budde okugulu, oba NUP ky'egamba nti ky'ekituufu nti akubiddwa amasasi. Okusinziira ku babaddewo ku gulaawundi abakubyeko ebirozo, bagamba omwami abadde ayambadde ekyambalo nga kuliko erinnya lya Twesigye yasise emmanduzo n'abandagaza okugulu kwa Kyagulanyi. We njogerera kaakano tasobola kwetengerera ku magulu ge abiri, atambuza ku munga waali ennemba n'ebisago. Ngenda kutuusaako nkuyanja, kalira munywanyi, nze omwana Soda gatta esaala zo ku Munnayuganda gw'olina awagira Kyagulanyi. Ku lwa Katonda n'ensi yattu Uganda, tusisinkane ku mboozi eddako. Expo TV to the world.